ensonga za Africa Gaza ngeri gyo twabanyonyodde ate netugawali kifaananyi nti oluvannyuma okufuna amawulire nti awaka ewe batera nnyo okubeerayo abavubuka abamenya amateeka oluusi nga bamaze okumenya amateeka baddukayo ne batandika okukola ki okwekeera nga suspect omu gwe bayita Ziwa Charles oluusi yeeyita muzungu twamukwata jo ne Africa Gaza ne bane abalala nga Magola Tuba David naye ono Ziwa Charles abadde yeetagibwa ku nsonga nti yatoroka ku musango gye bale bamuvuunana omusango y'okutta omuntu kati yatuwadde n'ekifaananyi ati amawulire ennaku zino bada gye tuwulira nti yakweka abantu abakyamu nti kituufu kwekikwekwe tekibaddewo jjo naye fayiro gy'alina ye nga Africa Gaza kigambibwa nti nga 24 omwezi gwa February mu mwaka guno balumba omuvubuka ono bamuyita Otieno Julius mu luguudo oba luwafu waliwo somero nga New Life Nursery Primary School awo omuvubuka ono Otieno Julius tusuubira okumutwala mu mbuga z'amateeka leero waliwo fayiro endala eri Old Kampala waliwo omusuubuzi naye bamubyeko sente ze mu bitundu bya Kisenyi obukadde 82 ogenda okulondola abamubbye nga tukola okunoonyereza kwaffe nga byonna ababbi abamubbye ono sente nga ogenda okukakana nga bayingidde mu nyumba gyali mu nyumba za Africa Gaza kati okunoonyereza okwo kwonna ne fayiro endala Africa Gaza gy'alina tugenda kuleeta fayiro ezo zonna tulabe ngeri gye tutambulamu omu ku omu soka tugenda kumutwala ku fayiro ya eri Katwe ng'eyo tumaze ate tumutwale ku fayiro ya Old Kampala atunyonyole bano abavubuka abamubbye ono sente ze eri Kisenyi omulenzi ye bamubba mmeka oyo wa boda nakugambe ye si muvuzi wa boda abadde avuga boda naye si muvuzi wa boda sente tebadde zize badde bamutumye kutumi sente okutwalayo mu site sente mmeka omukadde 10 tumanyi omusango eno gye bayingiziza nga 24 omwezi gwa February omwaka guno kati mumutwala wa agenda kooti waliwo kooti ya Makindye yetutera nnyo okutwala abasibe okuva ku Katwe naye tusuubira nti leero ayinza okugenda mu kooti naye tomanya fayiro eyinza okuba nga batambuza fayiro bayinza okutambuza mpola nosanga nti obudde